zula amazima kwa nakuchana ya fea zula amazima express nyumba eno wetuli nyumba ya mama mjiju kila wakili nyo nyumba ya mama ne otherwise nga sinaba kutuka wala nyenda soka nebazeka abantabali Oman abantabali Abdabi abantabali Kuwait abantabali Qatar abantabali Jordan abantabali wherever you are manani bagala nyumba gara dala mwe wali kubanga mula bachano ya fea mwe abakozi nyongela nyo kwe wazabani nanga abantabali Oman abawala bali Oman abawala bali Jordan abaliza bali Oman abali Jordan abali mu Qatar abali mu UAE abali mu Bahrain abali mu wherever banange yona yona jemulinga oli mu Uganda naye ngo oli mu kutobereyo banange otherwise si genda banange kugera bingi wendo wana simanyi lwaki mama ya mpisi na mama wetuali wano ya tui sabu bi nyo ya tuli mtesa kwa la deli mama na atu kano tula angira na gamba nti banangi simanyi na kumanya mwagala ko uwa so mkoye buwa mwasa za sagala manakuli na kowa sagala mtu ya gala manyankuli webao ya kuwasa ya luwa kabila yu ya limu ganda katuna chitakeza kwa baganda waina kwa wasa baganda baganda kwa baganda Mwe mwese nobu zibu mwene mwema wanga mwene mwene togu soso zebra Oyo mwakazo oyo Oyo Chanyalabo oyo Obando mkoze sanchi hey. Simanyi na kumanya Mwema natuka nutula angira tugwe kukavenje Netugwa kukavenje Nga wwe nabala gaka wwe mwetuka ya fenefu na kavenje Mtesu kwa lalia tide na efe tuwa gama tutambuli la mkufa Yesa yona yona Tupati soolo kuwanga tufundeso funa muko buzibu na ife babili te twafuna buzibu na mutuka wetu abalagane simanyi na lwachi lwa lero mami echo checha singa nokunda gano mami ya ino mutimo mubi era ne ngamba please mukazo ntu ino mukola mama ne simanyi lwachi lwa lera tuisa wananja na egalo mulaga ko tino fere yali ayagalo okutta ato sanga Afrika tate mukama katonda tukumye nyo kusinga ne mani bigezi so mama mpise obutamala bude mama nkutya nokusemberera mukwano Kutiano kusebelela, ulwacho tuyise. Mwana ange umaru, mwebale kujia. Nsonge kuyisiza wano. Nnebi ntu sibi njini, minjagalo kujitilamu. Ichisoka, omuzimu, gundi gubi. Buliwe ntunula. Omuzimu gwani. Gomwana wange. Sigu waguita, sigu wagugano kumira. Sigu ita angako. Nebuli wentunule nyumba eno yonna yonna gemula ndaba mu kifaananyi kya mwana wange buli wentunula ne mu kisenge eyo gunnumba naye ekikuyisizza wano kati nsonga ekuyisizza yeno badde njagala ebintu bino nga bwe wabiyingiramu tugende wa muka mwana wange mwetondere byonna byonna n'ebyobugagga si kyalina n'ekimu kye njagala. Mbadde nkusaba n'obuwombeefu mwana wange. Ensonga zino nga bwe waziyingira. Omperekere tugende mwetondere mukamwana. Maama nga sinabagenda wala. Twali wano n'otuyisa bubi nnyo. Maama n'otulangira n'otugamba ogufe bennyininnyini naffe osobola otukola ekikyamu. N'otutuuka n'okufuna akabenje. Kakati gwe mama sawa zino chichi lwaki ogezaako okwetonda gwe bye wali okula wali tobiraba bikyamu wali tobiraba kati ye kwe kutegeera nti bikyamu naye luli nali simanyi nti bikyamu lwaki tosituka n'ogenda wa mwala tugende asonyiwe lwaki tosituka gwe n'ogenda yo munsonyiwe byonna byonna munsonyiwe nabiri byonna eby'okubavumaavuma okubalangira munsonyiwe bwali busungu Busungu.
Mwana wange naye mwana wange nsaba munsonyiwe nzije nitugende wa muka mwana wange omperekere naye mama ku myaka gyo gwe tokiraba nti nosuwa wadi oswala okola ebintu ebyo kweje emyaka gyo kati kyenje nkirabe lwaki agogoloza abantu abagenda okulaba bagenda kuwulira batya ng'okola ebintu bwe biti bajja kunsonyiwa nabikola sigenderedde kyoba bijja kukola bubi muka mwana wange wabikola tebigenderedde Nalikola siri. Okutuuka okuzza omuzimu gukozese mu kwa mwana wabikola tebigenderedde. Anti nga njagala kubeere mu nyumba yaagwo wali. Kati gulaki neno wa mama waagwo naye oguleke bwegujja gufumbira emmere ne chai. Ogwera amaza nti mwana wo wali omwagala. Omukazi abeere ddala wali babeere omu. Nga lwaki olemesa omwana wa muzimu? Nga lwaki olemesa omwana wa munno? Gwe toyina ne sente omuntu we mubeera mu bulamu obulungi omwana ali eri tayina na bulamu mwe muyina mumuyina emigaati giigino mulya munywa munebisoda sebo obulamu mutambulira mu good life sebo mulimu good life sebo mwe mubonyabonya abantu abaana b'abantu laba ovakedo mulya mulya emigaati munywa ebisoda ebinene bakazi mwe mujoga mujoga mujoze nseno ne mujoze nseno ne mujimalamu mwe muri mu good life mwe muri mu butono tono obuntu okutono gweko muzimu nabo we osange muzimu gwagala kunywa soda tokutabulira chai nomuga tokusigira ko blue band gwe omwana oli eri omulemesa obulamu kyokka gwe oli wa oli mu good life wanonywa bisode bisode nene na biyesta sobola na kunywa soda byoliko atule makage n'omuzimu gwe gwe kati gwe gule gutu mama nyinza mo zateka ati gunjagaza ati zeze gwe sugo wagujayo Gusigo agujayo. Njagala abere wali no muzimu gwe batule mu nyumba. Muzigo osobola okugolwa kitobera nago gosobola kwera no muzimu. Ateze ndi mukazi wabo. Gwe toli mama wagwo. Nze ndi mama we. Eh kakati nobera ne mutabani wo. Abere no muzimu gwe yebawe. Ye yagule mama nyinza no buta kutwala. Ate lwaki? Nyinza no buta kutwala. Lwansonga gwe kati bwobanga tosobola kwejjusa ondeese wano ogamba bweyagala kwetonda naye okyayogera bubi kale munsonyiwe mwekyo kuba njogedde bubi munsonyiwe oba ye njogera yange gwe togimanyi gwe tomanyi njogerayo kunsonyiwa bannange naye ntwala nsonyiwa lwaki togenda weka gwe tomanyiyo wamukamana otomanyiyo tulina genda nawe bumalu Go, omwana omutaddeko ekidibo omwana omutaddeko buli kimu kyonna omwana omutaddeko buli kimu kyonna abaana b'abandi bagenda okutoba nange nakakitegeera kati nti ali ku bugubi gwe beerawo omuzimu gusooke gukukozesemuko owulire obulungi bw'omuzimu okukozesa mwe mubeerawo ne mwagala okusiranya abaana b'abantu gwe lwaki oba oyagala okusiranya omwana wa muno Programu zuri amazima ono tugenda mutwala nze omulimu gwange gwakutwala saagala olowooze nti nokoze omutima omubi era saagala balabi bazuri amazima balowooze nti singa nakutwala omulimu gwange gwakutwala nze tonfukaamirira mama nze tonfukaamirira nze mwenyininyini nanga wali oyagala kunzitira mu kabenje tewayogera wano Tewayogera wano mutasoko ole motoka tojibalaze. Naleta akabenje bannange munsonyiwe busonyi. Sibo akabwa gwayogera nogamba tetujja tuuka simanyi tujja kitujja kulaba kinatutuuka ko. Obusungu bwe bwanjogeza. Obusungu bwe bwanjogeza ko wasobola okutekera eddagala ku malaalu. Obusungu bwe bwanjogeza ebyo byonna mwanange umalu nsonyiwa. Nsonyiwa ne mukamwana mugambe. Ntwale ya nsonyiwe. Sinza mugamba.
gojja bimwegambira ebigambo byongamba kati ojja bimwegambira ngojja kuntwala ndirede okutwala kati naye ebigambo gojjo bimwegambira full stop zula amazima neyamanyi ye ndaba wayamba nyaa tugende kale tutuse wa mwana muwala ennyumba eno mugijjukira bulungi nnyo era bagijjukira bulungi yetwalimu nga bwe mbagambye nno ka bwensuuliza maama nti nogenda muleeta maama era bwe tuti bwe tutuuse wana muwala tabadde mubibami nayanzikiriza mukwano n'asonyiwa nti nkuyise mu bupale obwo ne mugamba nongenze gyewaka webali butangaana Stewali buzona mama lo nda sana so kala. Yato we mama na damu na jawa. Kama masina na nti botutu ke waka. Biongambi nga tuli uwo. Ila njaga lo bigambi mwana mwana wana mu face. Mama, cheche echukulise. Echinde ese maka wano. Nga mutabani wange omugenzi nzize kwetondera muka mwana wange nga wetonda ki nzize kwetonda mu maaso ge olw'ensonga ebintu bye nnakola ebintu bye nnakola bitandise kujjira nze teekamu sonyina kintu kye wali okoze ekimu kye nnali nkoze Ono mwana wali tomwagala okuva ku ntandikwa lwaki nkugambye tannaba bichajja tannaba gwe omwaga tannaba omulaga tannaba ebintu bichajja bingi tannaba ojja kubiraba njagala obeere mulambulukufu njagala obeere mulambulukufu nga bw'obadde mulambulukufu eri gye tufudde ni mulambulukufu biki bye wakola nina bye nakola omwana muwala oyo muka mwana wange Era ebintu ebyo bye namukola ate kati bitandise kuddira biki njagala sagala woze nina biki bye wakola ebintu ebyo tabani wange we yafa ne tubaamu okukaayana okusika omugwa ne mukamwana wange oyo mukamwana wange oyo nga njagala mpe ku bintu Naye kati bwe natambula mu basawo eyo n'enzuula amazima. Bwe nzuula amazima. Mazima ki wazuula? Nti si ye yamutta. Nze nali ndowooza nti ye yamutta. Olumbe luva ku ye. Mulanga ki? Kye mulanga bya bugagga bya mwana wange. Ebyobugagga gwe wabikola. Omwana wange teyakola. Teyakola ne mukazi we gw'ali mukamwana wo. Kati nga lwaki asobola kuŋŋamba nti maama ekitundu ki kino kyekuwadde. Otuula ne fosi. Lwaki tutuula naye? Lwaki tutuula naye? Tuula naye. Gw'oli okumuleeta ama gwe tuula tumuleeta. Maama. Lwaki tuula? Naye nagenda okulaba nga si ye yamutta. Ate nga mmaze okusindika ebintu omuli omusawo asindisa ebintu kati byatandise okuva gy'ali biddidde nze omuzimu gujja gwagala kunkozesa. Naye maama bw'oba wali oredde okibomaze okitegeera ekyo nti n'omusawo yali akugambye nti omwana ono si yalina buzibu bwonna lwaki tewaddewo omusawo n'omugamba abimuggyeko. Nange saasobola kuddayo lwa busumu obw'omwana wange okufa. Nalina obusungu, nalina ennaku, omwana wange akola yenna. Bannange mpulira ennaku, nga sirina kyakola. Naye maama nange nagenze okulaba ng'ate ndi muzadde ne ngamba omwana wange oyo akusonyiwe naye ekintu kyatandise kuddira nze simanyi bwe nenda nakikola banna. Naye maama kakubuuza emu. Nze ddala maama nakukola ki? Omuntu atakeera n'ennyumba naawe.
Mama ningeza kwa gulichi, mune nzija nebo nyeku yeto mbida. Mama nungo waganya. Mama nesije mune sindika yuli omu. Mama nungo waga. Mama darana. Nei mama, kasoke kubuza ike chini chini. Luwaje ukuwa munda niko mwana mwana rote wa mwana kana chichi. Zesaga ya banankoli. Narisaga ya jala kabila ya banankoli. Chechaku chaiso mwana. Chechancha isa kabile yo. Saga ya dala narisaga ya banankoli. Nae mama kati, wetula vantino wakona chivi hii, oblambu manu no kubunona. Ntani so kuchejusa. Ntani so kuchejusa. Kubanga. Kubanga liwa mazine mutabani wano mugenzoyo. Mutabani wangi. Katwe ntani so kuchejusa nti, achari mwana muto. Watenga sina jenyenda mukasuka. Kati, ubino vye jusa lwa nsongo, mzimu kuja uwa. Vye jusa lwa nsonga, mzimu obokuru zijira. Kati mzimu kuja ukuganga. Mwa guagala, mkwata. Mutabani wa? Mutabani wa. Katinga ya gala mkosezi. Kati kwekwe ya linga ya kakoze soli guagamba anga, Amerika mkosezi, mkulu aji tumkuleka. Na nza tu kumkosezi, akende wa mkazi. Kati bwagenda kwa mkazi wogo ayagala mkazi age gundi abakozese bwe nsi. Abakozese bwe bawo nati ya mwaga. Mama ngombenya abonyeza. Mama nga ntambu. Akozese mkazi we. Mama nga azunze. Mama chichi ndo. Nga sakera ni kufuma. Mama nga mbonya abonye. Mama nga mbonya abonye. Mama nga ndabye. Je wayagala. Tabandi nga ngozese za mama. Mama ngozi ndi kidebuli chimunga atobye kulwo mama. Mama chichinyo. Kale. Mama mwana wange. Okumba lero. Nzize wano maso bo. Nzize kweto. Ebyo byonna ebibaddewo tubyerabire. Ne mama mwozo otesa wazinumbu wetu nda obonye obonye. Gwe na yenga gwe olozo mtu asobola just kwera bile byo na byo na wali to chirowoza ko wali to chirowoza ko choko lambu chichamu na kuyali mpoze sebe byo na naku oba kwagala bya bugaga ebyo bugaga sandi byagadde nnyo na yenda naku yo mwana wa kati enda kuyo mwana wo gazi tazadini kati ebintu byo namba mulekira byachi e mama kadala manakera kubacha kati kanguze mama oze kweto onda. Ogo zekayana. Ebyo kayana nami kudeko. Ebyo kayana nami kudeko. Nzize wa numaso geko ebyo. Sisa ya gara kayana nami. Kati nzize kwa ebyo na numaso ge. Mbo mungo mkulu. Mchala mwakini bejude. Na yanda venga nazara. Katika soke mbuze mama. Mbwe mugende uliyo musawo njagala nnyo okumanya ogende nnyo musawo wa mugamba ki musawo ati ze yebo yakebera nga agamba ati yatta ono yalina yo musajja omulala ayagala okumuwasa yalina yo musajja omulala ayagala okumuwasa na mugana kati oli alubirira nnyo omukazi ono amwagala ulidde. Bwe chali chikuluma kulaba ntino ono mwana agenda kuwasiza mu bintu bya mubya mutabani. Bintu bya mutabani wange awasizemu omusajja kyesaagala. Mwagala kyemwagaza akimanyi. Ampe ku bintu by'obugagga bye bakola n'omwana wange. Bibyo abikuwa by force. Nange nina okufuna ko. Lwaki tampaako? Ayinamu omwana. Gwa bikola. Lwaki todi nyano nyingine ogende bwarabu nawe n'okola? Ah, aza sigenda iyo yumba warabu. Gwa nchati ya chukugamba. Era nabifuneyo jena gende uomu sawo ya bingamba. Na ye kwe to juki lani ukufa munta andi kwa walito ya gala mwanu. Aha kabile yo narisi jagale ya banyankole. Narisi jagala. Mwono wachito ya gala banyankole. Sagala, sagala. Sagala. Sagala banyankole. Sagala. Na ye kati. Kamwetondere asigale mbintu bya babu.
kati mwana agaana okusonyiwa bwe nawe osokolozeeko ogundi obulumi bw'omuzimu kinaava gyali oba anaasonyiwa naye bonna batolaba nti netondayo wetonda naye nga ete netondayo tewamaanyi ate etya tewamaanyi etya nze muli mulowooza nti nina kye nsirikidde because netondayo ye netondo y'okudaala sikudaala nze nzize mu buntu neetondere mukamwana wange omwana wange nzize mu maaso go wano nga nze kwetondera ebibaddewo byonna tubyerabire anti kati kubonyaabonyeza nange kati waliwo ekimbonyaabonya kyenzize nkwetondere mu maaso go Mama bali na chiwakola. Mama, nzimu jimaze kebire. Omuzimu. Mama nkoze mpoddeko. Lwaki toleka mutabani wo nawo? Ntambula bango, ba mama bangamba. Lwaki toleka mutabani wo nawo? Abere ne bawe. Abere ne bawe. Muzimu gwa balo, anti balo. Wa mwagala no mufumbi. Era akyali balo. Oba gukubonya abonyo. Ba mambye tino bawo yafa. Gwe bale yafa wogatanga naye. Gunnumba ngako. Ngubuza bale yafa. Gwe tawasaga onazala. Wewe bakane kuwe bale bale yafa. Sibu bye yama. Buza gwe bawo nawo yafa. Wogatanga muzimu gwe. Nze te gunnumba ngako. Lwaki gwe bo yagala ogwa mutabani ogulumba. Andoza yagwa kankula agwagala. Ayinza kuba yagenda na. Sibiro tawaina nazala. Nazala. Bwana kufumbiwa. Na mulina. Mama. Kakati wabanga wa mulina lwaki ya kuisanga mbu. Mama kwa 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 Nomono ne obulamu. Netuje wone tukwega yidira mama gwe no tuvuma. Lwaki sanzo byoyogera twabyogera ndi. Enaku yomwana. Enaku ngamba no ya. Musi. Bangamba ya musi. Olumbe lwafa kuye. Atengo tugabye no musawo ya kugamba atino nedda. Ye. Olufanya lwaki satambula ku musawo omu. Tu as dit que tu as dit Ono mwana yali mutoyo kumutabani wo. Abatoyo yali tabalaba. Lwaki agenda n'oyo mukadde. Ani gwe yayagala lwaki wabayingirira. Gwe wali yayagala okwetiza mutabani wo kubayingirira. Lwaki oboyingirira mu bata mu fumo. Anti ekabira eyo yalina omukazi omuganda n'amusuulawo n'ayagala ono omunankole. Gwe ye gwayagala. Nze saagala banankole. Saagalira ddala saagala. Kakati omunyankole gw'otayagala lwaki ozze omwetondera? Kakati abanyankole gw'otayagala ogenda mwetondera otya ate omuleke? Oba oyagala akusonyiwa ekiti kigwewo deno omugobe bali mugenda kugoba bintu bya bba era ebintu mbimulekedde sikyalina n'ekimu kye njagala ebintu byonna mbikulekedde. Tula makabu oba ofundibwa muzimu guli obukulumba gw'omanyi bulwaki etulewaetolewe nti nebintu byoyogera ate biruwa tebitegereka bitya gwe olingaza okwetonda olingaza kudaala gwe lwaki gwogambye gukulumba bwe gukulumba gwelwaki togweleka kugufumbire nkubuulire mutabanikwetonda Bwoba olaba okufumbirwa omuzimu kyangu nnyo era kirungi olwaki toguleka. Ate nze ndi mukazi waabwe oli ye mukazi waabwe. Gwe toli maama waabwe. Nze ndi maama we oli ye mukazi waabwe. Guleke kale gujjenga mulye owe mmere. Nze tankozesa. Gujjengewo ogulye mmere. Bw'aba ajja okulya alye naye nga tankozesa ayagala kunkwata. Anti kyo wasindika omusawo akole.
Chawasini kwa msao wako leche chisela nao chinozeku. Yaa. Kuru wachinga na chitoleka mwana wawo mwule mwile. Katika wali maka. Amenene babu. Sisija kubiso mwulebu. Zenzeku mweto ndela. Ayinitu aliveko. Tuwela bilebye mabiga mwenye. Katia alwebe ndeliko mzimu to mwujeko. Mzimu ngele kumujako. Mwujako mwujako. Mwujako tuwalegyo msao. Mwengati kwa mwabu msao ya solo kujako mzimu. Mwengati kwa mwujako. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mukwano mwesonywe muleke. Anetondira ko biki? Mwesonywe muleke. Nyabo. Nyabo. Mwanji sebe. Kwata ebintu byo mwana uno. Bobango inache wa muloga obimujeko. Sini nache na muloga ne chimu. Sa nyabo inana abakukubira masimu. Jeye misimu byo wabi wabikagangu seddamu. Mwina daba kubira masi. Sili na kubira si. Oyo namukowa na kukowa na dara. Sao katondo ozo mulogo ya mukubira si. Na kukowa anze. Kukile na kukowa. Katondo mulogo ya kukubira. Sagara nakula wako maso gange. Kakati kwa mbamu olimwete kefufe. Okuito mzimu okuetonele. Okugambe tino kwa kuteka kedaga. Mbolo wajibu tabani otomuita. Nomugama mzila kuteka kedaga la uwe. Genda kumtano mugambi. Hii. Zendi mwete gefu. Luwaji togenda, andi guluwacho tuyise. Tugende kumusawo. Ati guluwacho tuwageze, yonze chembuza mama. Lekena okwefu loka, au kawa obuzigo obwechirogo. Buna obuzigo obwechirogo obu. Oyo, wachirogo obuziga mama wukaba. Ubuziga bwakirogo si bwakirogo bulumi bwa mwana wange banange si bwakirogo mama fena ono na iya lumwa yafirwa bawe yalumwa yafirwa bawe sasa inganze yafere njane kwate chitoke nezindi kwa mwana wango oyo mwana anganuma banange chemungamba buziga bwakirogo na mwana anganuma mama omwana yandibanga akuluma. Na yate nawe, kati omwana lwaki wamulemeza kunsi. Gwokwata omuzimu n'okulemeza kunsi, ne muguzizika eddagala. Kakati ebintu byono, obuwala obw'omunda na bikimu wali otwala bwaki. Baali babuntumye ku musawo. Kati omusawo nga baakukutumye, imagine mama. Omusawo nga baakutumye. Simanyi na kyakugamba. Baali babuntumye obusawo bupale obwo. Nga njagala byapa. Kakati bintu kati wabifuna. Kiki kyoyagala kirala. Ate biruwa byennafuna. Biruwa byennafuna. Nina byennafuna. Byonna byonna tabirina. Mundeke bannange mundeke nnaku y'omwana wange ennuma mundeke. Kati mama, ebintu babikuwe byoyagala. Kyabyagala. Bakuwe bintu byoyagala. Kyabyagala bintu biddire mukazi we. Gwe wali olowooza omuntu okubeera n'omuzimu kyangu nnyo. Kakati gulaki omuzimu tobeera nagwo. Guleke gukurepinga. Naawe okiggyamu enjawulo omanye nti n'omuzimu gurepinga. Kati saakino oli omwana gwe gukozesa buli misana nakiro oyo omwana omuwala. Gwe oyo omwana omusaasire. Gwe bw'oba olowooza omuzimu gwe guleke gukurepinga omanye obuzimu obuli mu muzimu okukurepinga.
Gumanchi baito mzimu kukolisa misana na chiro, misana na chiro. Nazi kwetu onda mwana wange sakulite vya alevye tunabivuteko wabula nazi kwetu onda elimu kama mwana wange tubiveko zenja kende elio musawu ne musawu wale medua gokutuka ato kushisha musawu wale medua gwemwe njini njini oga musawu wale medua kuzayo mzimu omwana nomuteka kechi ndipo uyu kera waka mugambe mande tu sande kwesika yesi za lipstick bwo tujja wana ba yesi za lipstick bwo tujja wana ba yeko zeko ne mukazi watu no bufumbo bu tasobola nafuna musaji bwo tujja wano uyo aba yeko zeko ndiya sana lika bubi bwo tujja wana ba yesi za lipstick aba yeko zeko nali wano eyera ne musaji mukazi watu mulabi wafulu mebo ero amuteka ko muzimu gumulondola Ganda kwa kula kuchipicho na wamuteka kwa mzimu kumu ndondola. Guya galumbana wabandi ya so kafe afu nde mchana. Nalinja gala afe na ye. Mekati. Kakati kuwa gendo kufamu. Sinja kufa. Nja kundaye liyo msao. Kati kuwa mango sobo na kundaye msao kati hati wacho mpise hii. Nacho gani mkulete wa nubakoza hindi kakati kati ulacho wa udenu wetu onda chii gende liyo musawu akuonye gende liyo musawu uo akuonye foto waga za chii guwandiba fewandiba dotu leka ugende liyo musawu uo akuonye gububango urabo musawu ya yazuru kana agenda kuise wano netonde wetu onzi sinama kuitati ati tundembia kaya na vili vya vili mbiera videtu vya vili vya mabega ze kwetu onda Kwa ono mkazi wande tede chisirani, sichaga ni ya mkamu wana uo. Yesaka mwana unga mwavu. Wabaya ni mwavu ya lia mwagara kote, mwavu. Anji kwa kakati kwa saa zinu lacho mlondo, ya lila avu ya we. Gwe kulinge ojingi na mwa. Sagara. Mwana wachi mutabula makagabana ba mwe. Sagara. Luwachi. Kusonyi wechi. Luwachi muingira makagabana ba mwe. Sirina ze kena kukola, sirina. Mama chichi chana kukola choga mkulu mama chichi bo ono mleke nze kuganyo wega ibe chimara mama bo woni nze kumuli ya ndi mukula bula chinze nze mbulu wale chokuga because to nabo nabo nze njagalo muzimu guveno ku okwagalo kule pingabala mukure pinge ko mutabani we mwenye nyinyo naso ni mama mochuku gamba na ye mutabani we mwenye nyinyo because chua ya gali za mwala ono ati jaba nda itamu njagala nao soko chitamu uko mwana ameto chinesabili ya to gwa lwachi wa chisabili do mwana wa mwono gwa lozo onotaina bazande onotaina bazande bochi kwa chukona ama atu kutuja wa fisa mama batu bafa Nekokro okulaba mutabani ngafudde gwe nolowoza kino ba musebusi mo ngande yakira kubacha na atoba na yegoba wali bade ko musiza ku Arabu ngazi nona muti mo mulowoza byali musize ku Arabu abali ni bwezi choka mama lokola sente zakwe atende kuzidda ko muziwanira neko kulowoza kino byali musiye ku Arabu abali ni bwezi mutabani we yali wanoka tako avuga kuvuzi taxi Mwema kuna mwana, hata mwena mwena wendile nitu. Mwachi mwagana nye bitu ya mafu. Mwene tunalima nitu ya mwana wangu. Mwana ute ya ina mkazi. Mwachi towa mtu ukila. Mwachi towa mtu ukila kambwe. Atele tuje ukono, tufuma. Ndabulachi. Ndi mkula bula mama. Ndabulachi. Ndi mkula bula. Mwano nawe negendeleza. Mkwege endeleze. Mwene gendeleze. Onda bula bichi. Bichi. Mwa ina choko chwa kolo no mwana. Nze kugambe sirina ye ya manyi. Munegendereze nno. Mama, hey. Nze nkubuli. Mwenje munagwa ko mwe. Mujja munondola wanu munondola. Muvire ko ddala. Fa mama te wali chojja. Je munagwa ko mujja cha. Te wali che tugenda. No la mukamwana ange. Te wali chojja. Te wali che tugenda. Anachi kwasake. Ojja chi kwasake. No tufuma, no tulangira, no tugamba bibiti. Wali busongo. Musonyi we banange wali busongo. Zize kubetondera musonyi. Musonyi leta. Kati kwa omusa uwo yulachita kutasa.
Agenda mu church. Kazi fedekira otu onyabo nyagenda mu church la kutasi. Ngende mu church bansabire. Bei ngende bakuje ko muzimu. Banga tunawe kitu so muzimu. Bwo gwagala kunzita. Sina wembera. Gungoberera buli wamu. Mutabani wa mwenyini nyinya ajja kwere pingira. Ojja kijja mu njawo. Mwana wange to ngamba botyo. Ate gwe to sukugala botyo gwe to wachagaliza muno. Ngamba botyo. I'm going to go to the house. Ono yete ono tayari bawi. Manyo wa mwaga la nyongo mwana u. Na yeko ono uoza. Ono yete ya mwaga la mwongo mchana. Nage mpaku jo mwana. O mwana wafane episode ulidanga vikudamu. Ulidanga lenjo kakutu. Kakati mama wano ya gala mwongo miawade ni uzi. Aba ntubafa. Aba ntubafa mama. Chui noku manya abantubafa. Fenda tufisa. Chili nyoti no wafisa, na ya ate ukunda kumwana wa muno, na umuronga nozo omuzimu. Omuzimu na kumukoze saa, na umudivya. Omwana ya naenda katimulichaa kwa atako suna, 10 cent, 10 inch. Mwaliolo uza nenda kule kobe elego ime, umwana wa muno ya elego atyo. Tujia kusabiru watu gende batusabire. Kati gende bakusabire. Na yu tujia mutu watu gende batusabire. Mwesoko gende wa bakusabire chukuveku. Omuzimu ngulekedawe. Na yafa gomelele bao. Mwage ti yafa. Mwango hude nango mwaga la nyo uwecho muzimu toguleta negube renu. Sijia gulo ndula guja yu. Atu gwe yaga luwecho kusindiko uli. Agu gende wa mkazi wago. Gotoni mama wago. Ah, mugende wa mkazi wago. Zisiri mkazi we. Mama, njagala kubuza omulundi ogusemba yo. Ono mwana, oyina eddagala lye wateeka ku malalo. Sirina. Toyina. Oyina obuntu bwe buwabba. Sibulina. Empale ze? Sibbangako mu kisenge kye nga nnona yoki. Nga nnona yoki mu kisenge kye. Wakolanga yoki. Sirina kye najjayo. Mama ne dolimba. Uyo na inga chiche chimusa nya ugo bika kuti yo somo lugama mama no kijana nyo maru sina benji ya mama wangi wabula mama wangi chimusa ba ayo mga mfumbi bambi elo gama tata wa musa wa tebija tulambo weke nini go wachikula. Mama huu wachikwa. Weke nina tegwa nyo chidja. So siku dira tene tutambana. Mama chemba genza. Tuejeke yu. Otutule. Tubeleba. Tuleko kuwala angatana. Nombala nasina buze wazara. Nangi mama ya kila kwenchana hanzara. Mama leka kumadake mbembe. Nangi leko kumadake mbembe. Tubeleba. Mbele nazara wangate usamwe chitiba. Ngapu wafira. Nono yafirwa bawe. Echo njagala okimanyi mama kibi nyo tuno wafiru omwana mutaba nikindese wanukati nga wagambye tutu neto neto onda mama mugwe wetu onda yeye satu tuneto onda e mwana wangi tuneto onda nga wagambye tumiveke luyo na byonna ze kwetondera tubyera bile tubere omuntu omu tugende ne mukyati tutandika okusaba. Mama, fetuka kasa tutia. Ndino bino byokola tobala bya buganga. Nami maze. Sitya era. Okutuka kasa tutia ndino chocho wekonda kati. Toli wolo asomo muzimu okutia. Kati choko ombulile ko ngati tuna bana kutango. Omuzimu okujja kukola ki? Muzimu gwosanga ngobulili. Ngobulili. Nino okulya kintu nga kitandika okuntambula kintuga. Chidja. Kati abaya galo kumfu mbaga tirati. Nye kubenduru.
Nenga umulaba wali atude. Chifana niche okiraba nga atude. Gwelwaji tomu gamba. Tomu ita atino mwana wange. Nze mama wakuzana. Nageza ako. Nenga mba mwana wange. Chiche chikulesu wano kubuliri wange. Nenga tayogera. Nyomu gamba chichi. Nagendo okulaba aja ayagala kungwira. Ngamba chichi. Akwata ayagala anwanisa aone mpogana nadduka. Katugwe bobango agenda kulaba muzimu sikyagula bawo. Bobango waliyo changalizo no mwana bwe lwaki tolekane chikutukako. Bora ogendo wandi olaba muzimu kirundi nyo kubera no muzimu. Bulwaki kyo kirekane chikutukako. Mwana wange byosibye ebyandeese muzimu nange ngutya wali mwana wange. Naeze kwetonda maso go mwana wange nsoni wabyo nabyo na nsoni wabyo nabye nakola anti era nti mangi zimbiwecheko sigenda kuimira ngene takase ntingenda kusandwa muzimu tebu mama njaka logere nyungo manyi tetogenda kunyesa muwa Mama, kati okaka sa, ero chongira mu lwatu, ngomba ate eddagala ko lyebana omufu, lyebana zo omufu lyebamusanga mu gwa aliteeka. Nze naliteekamu. Bo ateeka eddagala n'okumalaalo. Nze naliteekako. Kakati ibi byonna byonna ng'obalaki, omanyi nze bannaayo, nze waliwo kye neebuuza. Kakati saawa zino, bw'olowooza mutabani wo musanyufu gy'oli. Ntebebe na biyona wabikula na bituka kumkazuwe. Na biyezo kwetu ndelio mwala wange. Ansonyiwe biyona biyona. Elani kumu nja kugenda koleji. Kukoleko vule mekuta kumudira. Gwolo wanji tuso kakuko la kule kukano kundira huko. Nange banyange nja kwe. Gwolo wanji kukuchu usato kufa kuhono kukunda huko. Nja kwe kule hako mchaka. Elafe nofe puwaya kanolo seko. Fedafe kuwa ya gara, edafe kuwa kwa gara kuhimiliza muzimu. Tuwa nituwa nituwa kuhimiliza. Edafe kuwa ya gara kukutawa ya kwa. Edafe kugenda kukweka. Gusoke kukukozese. Na omanye. Ngawe chili ya chibi. Bandanga malami wazura mazima. Chanyo kero usanga chibi. Na ye mama nawe jagala. Olimu yali mutabani mu. Na ye jagala uhuli neche jikeje. Omano wa mwisa huli mama. Ge mazima wa mwisa huli. Monsonyewe. Musonyiwe bannange. Muwala kusaba musonyiwe. Abalogo, omanyi kibi nnyo mu abalogo. Abalogo mwagala nnyo okusaba ekisonyiwo. Abalogo simanyi lwaki mumala okuloga ate ne mwagala okusaba ekisonyiwo. Nze sigenda kusonyiwa. Muteso kola sigenda musonyiwa. Kibi nnyo okulaba nti omutabani ayagala kwega. Naye naffe twali tulina okukikolako. Omanyi. Mugenda kukozesa. Mutabani wagenda kukozesa omanyiye bwe kiwulikika omuntu okozesebwa omuzimu. Tonnaba baba tegunaba kubonyaabonya. Njagala kukubonyeebonye. Ng'obonyeebonye. Omulanga kubeera mu nyankole. Mama sina mpango nali nkukozesa. Sembera yo. Vira. Mama nenda. Vira. Gambye nenda mukwanga. Mukwanga. Nyawo. Mukwanga. Nakugambye todda mukusembera mukyalo. Tosemberera. Nakugambye todda mumusemberera. Nja mukubaba kubikaza. Wegayiridde ekimala. Bisirani. Wegayiridde ekimala. Mama. Tugenda kutambula tukuvire. Muvire tugena tamla tukubire muvire mugende sagala muvire mujjo wana ekisirani kyo mukazi oyo munankole musonyiwe bannange basaba musonyiwe nze sigenda kusonyiwa nyamu oli mwetegefu kusonyiwa mama wo mwana wange esonyiwa mama sigenda kusonyiwa nga bosose kukola ebyo sigenda kusonyiwa kuba mama benji baali osusa akukulekedde mama sijja kusonyiwa mama binji byontuusizaako mama nga binji banaye nga binji nga mbonyaabonye mama omwana omuka omukaabiza amaziga nkakasa ntya nti ddala ogenda kunsonyiwa byona obiggyeyo byonna nebba wangalemu okudda kati nawo mama ddala tunula munga bwakukolesa bwakubonyaabonya nange bwe yambonyaabonyanga nange yambonyaabonya
kati nkole ntya mama sija kusonyiwa langanye mama nze togenda kusonyiwa nga tobonyebonye muku era kyo nakikugamba omulundi gwe najje wona kugamba mama mama nkulabula mama mama lwaki onkomereza bote nkugambye ekigendo kukukako kiki onkomereza bote ekigendo kukukako nze safirwa mwana wange bwoba wafirwa omwana wakitegeeza kubonya banyabalala gwe kugoso so kusibwa simbonyabonyanganako simbonyabonyanganako mugende munviire gwoso so kufirwa oyo kyanaalaba oyo omukazi oyo munankola oyo oyo hey oba mpita mmere nti mama nawe muzimu kugenda kukozesaako gugenda kukozesaako wulire kibaita omuzimu okozesebwa tolina kozesebwa awo gukyayagala bwagazi era ffe twagenda okugujja kuno ne tugamba nawe olina okulozaako lwaki abantu bafiirwa maama abantu bafiirwa oyinza okuba waluyimizibwa wafiirwa kibi naye gweokwagala okusiranya obulamu bwa mwana we naye nga bakoze bonna abantu wano tebagende buwarabu mwe mubavuma naye sente zaabwe muzaagala lwaki aba abaana bato baabaagalabanabange munsonyiwe omuzimu gundi bubi munsonyiwe nsaba kisonyiwo baana bange munsonyiwe nzize wano kwetonda munsonyiwe baana bange abaana bano bayita mu buzibu nange ekitegedde nti bayita mu buzibu naye munsonyiwe omwana yali wano n'akaaba amaziga ne tujja ewoolwa otuvuma batagwa mutabani wo mutabani gwe lwati yagala banyankole mutabani we yayogera muyagala banankole bwokalaba no okesimbya amaaso gakalinga enkoko enjwamubeaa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 a
Bye.